Mutele tukomyewo oli kuchenda muna na katunyezi musambu erangole mu program yone nganzi muwanguzi tawanika bweti tuchi agenda maso olwetisa kya Katonda nga tulina omuwanguzi waffe abakyala abasinga obulamu buno babuyitamu era babuyisemu mu Luganda bakiyita ntabadde muddya bakiyita ntabadde muddya eno neri abamu nga tebamanyi na kumanya lwaki akikola bw'atyo naye ng'emabega wayinza okubeerayo obusi kulowooza naye obusibe obubeerayo n'ennaku obuyinika obwo Katonda waffe katulabe engeri gye yabusumululamu mukwano gwaffe ate muganda waffe mukyala Lusuku bwe tunaatera okukomyawo akaseera akakajja mu maaso. Prosper Junior School Day and Boarding basangibwa nabwerwawo ku kisaawe era nga batraininga oba nga basomesa abaana okuviira ddala ku dekeya ku myezi mukaaga mpaka ku primary ate era nga basomesa bulungi abasomesa bakugu ddala engeri y'okukwatamu abaana endabirira endya era n'ensomesa yeeyo ddala mikwano gwa yeeraliikirira okutambula kw'omwana vanizi weziri ezijja omwana wo ku ssomero ne zimuteeka ewaka ate ne zimuzzaayo olwo nno ku Prosper ewali okuzuula ebitone by'abaana bonna abataaga okuzina kuyimba sports swimming kubanga Mukama abawadde nti buli kintu kyonna basobola okkituukako ne bakifunamu omwaganya gwakyo n'olwekyo mukwano oli wa ddembe ebisale by'essomero biteesebwako era wenjogera registration egenda maaso twalayo omwana wo obulamu tebujja kusigala kyekimu katweyongereyo mu maaso n'omuwanguzi waffe tulabe omuntu asobola okusanyukako mu bulamu bw'ensi eno ng'ovudde mu bulamu bw'ennaku eyo yonna katweyongereyo mu maaso na mukyala Lusuku. Kati nga bw'oyogedde nti omuntu asobola okusanyuka omuntu asanyuka naye asanyukira mu Yesu wetujja okutuuka awo kale kati embeera eri yonna ngiyiseemu nzizeemu tundwe mu 2014 naye nga jjukira nange nalinako saamanya nti oba ki naye bulabika bwali busibe kubanga nange kennyini nagendako muki mu masabo ntandiikiriza olwo omanye emikwano mirungi naye tuludda muki mukwano gwange yangamba oba omusajja akusumbuwa ajja tukoleki tugendeyoko musajja kigwogendera mu ssabo oli eyasooka taata w'abaana ewomukasubi kati awo we nagenderayo naye nga simanyi nti nange ngenda kwereetako buki nti endagaano biki byewakolayo ebyo kati omukyala nagenda wakakazi kakadde nga kampa ddagala kaŋŋamba gwe genda omuteere mu nva nange naleetanga nteeka muki munva simanyi nti ŋŋenda kwereetera buki buzibu kati bwe natuukayo omukyala oyo naŋa gotofaayo omusajja agenda kukola ki agenda kukwagala ate nagenda okulaba ng'embeera yeeyongera kukola ki kubeera mbi wali weesalidde ku magezi engeri obulamu gye bunaatereera kati eyo n'enkola ki jjukira bino ebyamasabo obiraba ogendayo essaawa ezo olina okuwaayo sente tebiringa nti ate ojja kukola ki nti tojja ziwaayo zo bazaagalirawo leetayo enkoko leetayo kino naye nagenda okulaba nga bintabudde neŋŋamba sente sirina ate bansaba ebintu nensooka nembikola ki nembiwummula neŋŋamba kankole ki jjukira ndi wa taata w'abaana abaakola ki abaasooka tubadde twebuunya kino ekirooto eky'omusajja ono okubanga buli mu maka ge wali ogendamu ng'omwami ono omulaba akugamba ddayo ewaka ebiseera bingi abamu abakyala bamanyi okwesibira ku basajja omusajja n'atuuka n'okwetta naye nga beebuuza lwaki abakazi abala bonna baabulayo ate bwe tujja eno mu Mukama ne twerabira bye twakola noonoonya yakuloga yekka eyakulimira naye nga ggwe bye wakola tobituteeko tayimu bikola bitya bikutula naawe bikutula kale katweyongereyo mu maaso tutuuse wali ku lusozi we twabadde kati tutuuka ku lusozi nvudde eno n'obusungu nsiibye
nasibye jukira ennaku mmeka ennaku ssatu ze twasulangayo wali olukosa olunzeemu okwatula olunzizeemu okwatula kati mukuddamu okwatula ne ŋŋamba akankole ki kambeere mbulokole ndi mbulokole ndi mbulokole ekyannyamba mukama kye yannyambira yandeeterera ddala musumba ndowooza ng'alaba bwenaagira nnyinza okukola ki okutawukatawuka nga munnange nga mbuulirira nga nzija nga twali ku lusozi Sseguku kwe kusiiba okwasooka nali sisiibangako natandikira ku dry 2014 okujja wano nga tusaba nga tusaba kati bwe twava eri ku lusozi jukira nziramu ndoota ekirooto tuvuddeyo ku lusozi ndoota ekirooto nga ndaba musumba Tomu atuzaayo ku lusozi mugamba musumba yi nga naloosa ekirooto nga musumba Tomu atuzaayo ku lusozi naŋŋamba lwaki tewakyogedde jukira nalina ensonyi nga mbikola ki mbitya kati wayita ebbanga ttono nnyo nga musumba era alangirira nzize wano ng'agamba ababadde ku lusozi waliwo mukama be yalaze nga bali muki mu mpale ate ku lusozi tebagenderayo muki mu mpale tugenda kuddayo basingo olwo nange ndi ki singo ndi singo naye mukama wange tebyali byangu nalaba embeera ng'etandise ate okuddamu okukola ki okutabuka ne ŋŋamba oba nveeyo wa Pastor Tom nsooke ntuulemu ate nensooka nentuulamu ne ŋŋamba nedda bino ebintu buli lwe ŋŋenda eri bitabuka ate bwe nkomawo eno nga biweera ne ŋŋamba nentuula kati mu kutuula ebitabuka byebiruwa kati eno eri ewaka omwana namuwaddeyo bankubira essimu baagala okukola ki okunsiba ne ŋŋamba yali wa myaka ebiri yali wa myaka ebiri ne ŋŋamba nedda embeera etabuse ne mbulokole ndaba embeera ekoze eki etabuse ne ŋŋamba ye kiki ate najja mbulokole nga mmanyi nti nze bw'olokokerawo okola ki ebintu biterererawo nensaba ne ŋŋamba nedda bino ebyange biganye buganye bambi omusumba oyo nambuulirira nambuulirira naŋŋamba tokola ki kati olwo n'ennyumba gye nalimu olwo bagingobyemu sente zikoze ekiziweze sikyasobola gisasula ne nkwata abaana ne mbazza ewa maama ne ŋŋenda ate ewa maama wange omuta emitiyana n'embeera eyo ne mpulira era eddoboozi eriŋŋamba ddayo wa e Kampala olwo mmazeeyo emyezi nga mukaaga ne nkomawo wa mu kibuga bwe nakomawo mu kibuga ne nkomawo emutunde ne nziramu ne nkola ki naye nga jjukira mugenda musumba oyo yandaba nga ŋŋenda oba kikkirizibwa okumwogera erinnya bamuyita musumba Scovia omukyalo oyo ayimiriddewo mu bulamu bwange nnyo munnange nga nkola ki nga nfubako kati nali ŋŋenda emityana ne mugaa ŋŋenze nkoya ekibuga naŋŋamba ojja kudda ojja kukomawo konze sijja kudda kati nga ndaba eri ŋŋenda sula mu nnyumba yabwereere ndi waka sigenda kusumbuyibwa ne ŋŋamba aka ŋŋende namalayo emyezi mukaaga ne nkomawo bwe nakomawo naŋŋamba yitawo tuddeyo wa buli lwe nnajjanga ano nasanga nga musumba alangirira genda wa ku lusozi olwafuuse single mother iya w'abaana bameka bana ne ŋŋamba eno embeera ekoze eki ekalubye naye mukama yannyamba k'ekintu kyali kimu kusaba naye nga buli lwe nsaba ndaba embeera ekola ki nga kale ng'era bw'omanyi ebyo obulokole akamu katereera ate ekirala n'olaba nga kikoze eki nze nga simanyi nti oba oyina w'okola ki w'ogenda nga ŋŋamba nedda bino si birungi birabika si biki biyinza obutatereererawo lumu kati awo mmala omwaka mulamba ŋŋamba nzize ssabira bufumbo naye nga buli musumba kyabuulira kawuula akozesa nze ekiro oba weebase ogenda okuwulira ng'owulira ng'emisoto egikuyitako bwe giti ng'abanga agenda okwebaka kati nalinganga agenda okwebaka nga mpulirira ddala emisoto agikola ki
jintambula keno wansi nga bazibirira bwati nga mpulira jintambulako nga mpulirira ddala omuntu nga ngamba naye nga mpulira nga emisota gyejogera otuwulidde nga tugenda tojja tugoba tolina gyokola ki olwo ate navudde ku lusozi ne ngamba yiyi omuntu ava okusaba ate nfunye bino ningamba kati nga ngenda ate okudda ewaka olusi saaleseeyo mmere naye nga nsanga waliwo omukwano gwange akoze ki andeetedde emmere oba oli awo ng'ofunyeeyo akuleetera naye nga bonna abaasinganga okundeetera mmere nga ndaba abantu balokole abamu basumba neŋŋamba ye sanga mukama alina kyakola ki kyakola eri obulamu bwange ne mbeerawo ne ngumiikiriza ne nsaba kati ekyavamu nagenda okulaba nga ku lusozi si kyakola ki ne baŋŋamba tugende tubuulire enjiri ne mbuulira ku njiri bwe nabuuliranga ku njiri nenkola ki ne ndabanga mukama agenda akola ki ankyusa jjukira nina nayiga enviiri nga bwe ŋŋenda nensibayo ku nviiri nenga olaba mukama ampadde ku b'ensiba enviiri ne ndiisa abaana bange olwo ntandise ofunayo ku busente ne maama mmusindikira ku ki ku sente maama n'abeera n'abaana kati ekyaddirira yesu otandise okumuyingiza mu bulamu olwo ntandise okumutegeera mpolampola abakwagala okutwala mu maka amalala kawondoka ku byeddirisa ng'olwo mpulira tewasigalanga obalaba nabalabanga baali bangi kati ne ŋŋamba yiyi ate bano baagala kunzizaayo wa naye nga jjukira musumba buli lwe baasabisanga mu kyoteri nze mugundi mu bapya nga batusabira bagamba weezuula otya nti oliko obusibe kati ng'ebintu ebyo byonna bemuwulidde enzija mbyogera byonna nabiwuliranga nga babikola ki babisomesa ne ŋŋenda nga ntandika obikutula ŋŋamba mukama neekutulako ekyo ekya taata wange okuwasa abakazi abangi ekya maama wange okuzaala mu basajja abangi jjukira nange ekikoze eki kyali kyannondola era nabazaalamu nenkitandika okkisabira okkikola ki okkikutula oluusi olwoto oli ku nnyanja jjukira nabyo mbitandise obikola ki oluusi olwota waliwo omuntu akuwa ki eddagala nti genda owa omuntu ono nentegeera nti bye biri bye nnakola ki bye nnakolanga mpolampola kati nga bwe mbisabira bwe nti katonda atandika okubikkulira ndagaano ku ndagaano busibe ku busibe era kyo kituufu nze ebisinga mbifunye mu birooto okusumulwa kwange wano wenajjanga ne babisomesa ng'eri mbifuna mu ki mu birooto nga ŋŋamba mukama mbikkulire okuva ebuziba nga nkola ki saba n'ekyokufuka ku buliri kyajjako kko ndi mbufumbo nekijja ne ŋŋamba nakyo kankikole ki kankisabire naye ŋŋenza okulaba buli ndagaano ŋŋenze ngikola ki kati ate ntuuka mu bufumbo ntuuka mu bulokole mu bulokozi nfuna abaami abajja abamu balokole oli akugamba njagala kukuwasa gayi kukkiriza n'ogamba owange ŋŋenda kukola ki olwo mazeemu emyaka egyo nze njiraba esatu miramba esatu yesu omukutte kannabwala mukutte ate nabyo nendabanga ate nabyo bizibu ogenda okulaba oli agambye nti ŋŋenda kukuwasa ogenda okuwulira nga ate yawasizza mulala neŋŋamba yi kiki kino kati waliwo kyenatuukako waliwo omusumba eyawaawo obujulizi n'agamba nti ye ayina omwami eyali agenda omuwasa n'awasa omuwala ng'ate abamanyi n'agamba kaŋŋende mbasige mu ki ensigo neŋŋawo no omusumba byayogera tabitegeera musigamu ntya sisobola kati nange ate kigenda okujjawa ewange omusajja era gwe nali nfunye omulala yali musajja w'amaanyi nga muweereza aweereza bulungi nnyo ng'agenda mu maaso nakuweereza nga ŋŋamba gwe tofaayo ŋŋenda kukola ki ŋŋenda kukuwasa nga tubeera naye emyaka ebyo gyaweera omwaka mulamba tuli mu courtship eyokubiri nagenda okulaba omwaka ogwaddako nze kennyini nze namwerumbira nga ninga ayogera nemugamba
bobanga oyina kyosalawo yangamba nina ekinyiziza ne mugamba osalangawo nga ggwe tolinanga muntu kukola ki kusalirawo kati njogera ekyo twali tutudde bwe tuti nga ngamba nno gundi yagambye sijja mwogera mannya kunzaani nkwano gwe tomumanyi ne mugamba tannaŋŋamba naŋŋaana nti emikolo gye gya mwezi bwe guti kunza emikolo gye nambuza onoogendera ku saidi ye oba ku yange nemugamba ani abikubuuza olwo omwami oli ye yagwe twali naye mu kotsibu yali akusuubiza okuwaza ate yakuleetera pulaani y'embaga yambuulira pulaani yaki nga golooza mukwano gwe kati ate jjukira yali yaŋŋamba nga wayiseo ebbanga ttono nnyo nti ŋŋenda kukola ki kati tumaze ffenna ebbanga ŋŋenda kukukola ki kuwasa kunze kale naye ng'ate abannanga abamu bammalangamu amaanyi ne baŋŋaa gwe lidiya ani anaakuwasa abasajja tebaagala bakazi baabaana bangi teri asobola kukuwasa ggwe neŋŋamba ye neŋŋamba kasita nnina ono akkiriza kati naye yaŋŋamba kimu sisobola ki sisobola kukuwasa mukama wamubuuzangako nasookanga ne mulabanga mu birooto era kyova olaba ebiseera ebisinga nze ŋŋamba abantu nti tolabanga musajja mu birooto noolabanga ate waliwo ki sooka obuulize eddala ye mukama amukwateko akole ki kubanga nange ebyanzijiranga mu birooto nga ndabira ddala ye musajja gwe ŋŋenda okukola ki ekyo nno kiyiseewo bulungi tukiwulire nga basingo ekyo bakiwulire ekyokukola ki ogambye omwami gwe wamulootanga ye nga tannakuloota nga kale nga andaga sayini nti agenda kukola ki nti agenda kuwasa ggwe awo nno ewali akatyabaga kati mukundaganga nti agenda kumpasa nendowooza ddala ki kituufu ne mulootanga mu kirooto nga ndaba tuliwa tuli ffenna babataddeko empeta neŋŋamba ye ono gwe ŋŋenda okukola ki ne nfunako n'omusumba omu nenshe yalingako naye ne mugamba naŋŋamba nyikira osabe nensirika neŋŋamba ye ddala kituufu alabika ki nensiiba ne ku bisiibo nga mmanyi ddala omwami gwe ŋŋenda okukola ki okufumbirwa neŋŋamba ye mukama mpadde omwami ate musajja muweereza bali nabakola ki nabawona naye omwami oli waliwo leyankubira essimu naŋŋamba osuubidde nti olifumbirwa kati nange namuzaamu amaanyi ne mugamba njafumbirwa nno embaga kasita tuli ba ku kyalo kimu n'okwanjula kulibeera kuno omwami ono yali azze n'akugamba nti ŋŋenda kukwanjula okuba embaga bumala omuloota amala naye n'akijjayo oba gw'osigaza birooto by okusinziira nga mukama bwabikola yakijjayo nga ye ng'avudde mu bikolwa ya naakijjayo nga ye nemukitandikako twali nga abagenda okukitandikako kati jjukira ate awo nendaba nga ate bikoze eki bifudde newabeerawo nga bwomanyi gino emikwano nanti owooza ate nina mukwano gwange kamugambe ŋŋenda fumbirwa omuwala n'agenda n'amugamba oyo nno gwolaba mulwadde wa siriimu mbunze kennyini ndi mulwadde waki kati omusajja atandika okukola ki okwekuba neŋŋamba kati aki bweyeekuba bw'ati saawulira bibi nendowooza ddala si ki nendowooza alabika akoze eki agize embugizi ayina ekimunyizizaamu kati nange kwe kujja wali eri we nkugambidde nti najja ne mugamba nti osalawo ng'ani nga ggwe olwo ndi mbulokole nkoze eki mbuluddemu kye nnakola nensirika ne mugamba kati awo we nakimunnyonnyolera awo so naye we yaŋŋambira ekyo ekigambo naŋŋamba mu butuufu lidiya sigenda kukuwasa kunze tewali buzibu nasooka ne nguma neŋŋamba sijja kukola ki sijja kigenda mu maaso naŋŋamba nafunye omukyala ŋŋenda kukola ki kuwasa kunze mukyala waawa naŋŋamba omumanyi naye nga jjukira mumanyi yali mukwano gwange ddala jjukira n'omwami eyasooka naye yawasa mu ki mukwano gwange kati mu bulokole nze nali sikikoze eki sikikubye ate nga n'ekyokusonyiwa sikolanga ki sisonyiwanga
nga nanyigira mama ago lwakiri okundekawo kati buli oyanyizanga neŋŋaana onaba yandekawo biki biki nange nenkolaki nga buli anyiza muteeka ku mutima naye ekyandeeterwanga nga buli ajja gwe mbeera naye yanyiiza nga newaaba mukwano gwange bw'aba tankoze bikyamu oba kundoga kuba nasanganga ku mulimu gwange waliwo abawala be nnali nabo olwo mbasembeza bwe twayawukana tetwawo yeyawukana bulungi era twayawukana bubi ne batandika okukola ki ekyo kigobeera ne mu mikwano kigobere waliwo abantu abeerawo nga ye talinaako muntu yali amukozeeko bulungi nga ne gwamusembeza nga mukwano gwe era bamaliriza bavuddewo buli bwe kiri kubanga nze ate gyali emikwano ate gyatuuka ekiseera negikola ki negifuuka negitandika okundoga ngaolusi nsanga nga boogerera dda nebagana tujja kukuloga tujja kukukola ekikyamu naye nagenda okulaba nga ki nga bata neŋŋamba ki neŋŋamba akambikole ki kambaleke naye nga bayinza okuvuma n'akulumba ne ku mulimi naye ngaobadde olya nabo era ku kyalo wali nga buli omu aŋŋamba yii gwe kennyini gwe mukwano gwaffe gwe kennyini baba badde banno be bakuleseewo bakwano bo nga buli omu agamba oyo nno talina mpisa neŋŋuma era bo banvaako ne bagenda baali balokose ne banvaako ne baddayo mu nsi naye ne mbasabira kati essaawa zino nawulira bo baakola ki bagenda bakola ki bagamba babalokole tebalina makulu tebalina makulu naye nga jjukira baava ate mbulokole ate bo ne baddayo maki mu ssabo naye nze kye nnasaba nenga mukama mpa ekisa mbasonyiwe nabasonyiwa mu kubasonyiwa mukama nanyamba nenkola ki nenfuna bizinesi yange negenda ngaetereera naye nga buli mukwana ajja ewuwo amazima newo ba tomuvumya omukoze bulungi ye nga akola ki akola bubi kati yembeera eyo gye ŋŋenze nkola ki ntambuliramu nga mbeera mbi laba mukama bwajja nnyamba ku kiri eky'omwami olyandese kati mukunde kanze nali mmanyi agambye nzenzekka so bambi yagamba abawala baki bangi nga nsirika bwe yaŋŋamba ebyo ebyemikolo ebyoli gwagenda okukola ki okuwasa ne mugambe ye tewali buzibu tujja genda era nakwata bulungi nnyo ekkubo nenkola ki neŋŋenda kati mukgenda bwe natuuka eri yomuwala yali takimanyi neŋŋamba nze sisobola mukola ki munyega ate n'oli simukola ki naye jjukira tuli ku mikolo egyoli musanyufu nnyo muzibu we bandeeta balina we banteeka mu ddaala ate kati ate omwami nekimunyiga ng'eddaala lyaki lyamaanyi nagaa nedda abamu tebabaleeta eno neŋŋamba ku mukolo oli amanyi munne nze nkola ki nze ndiwo nagamba nedda abo temubaleeta eno omwami bwe yajja nagamba abo temubaleeta eno nenzirayo nze nategeera nti akola ki agoba nze nage nenzirayo saanyega kati mu butanyega bwange nensirika kati nagenda okuwulira abalala nga bankubira amasimuwulira mukasala nga oze ku mukolo ate nga gwali osubira okuwasa si yaakotutte twawuliranga mwakasala ng'omwana w'omuntu mu mutima noganaye mukama ate kino kizze kitya katukome mu kaseera katono ddala.